event. The man himself behind the whole operations as well, but here with me, I'm also joined by the event COC, the names of Nana and Shafiq Matovu, and a special congratulation as well to the FMU event delegate, accepted delegate, Uncle Chakaze Sebo, Senior Kurala. So, thank you. Amanya Shafiq Matovu, nzee ntegeka engude motoka zempaka we zigenda okubinkanira, zigenda kudukira mbifo bye Bukandura ne Ssembabule. E Bukandura tuinayo sections bbiri, emu eyitibwa Kabenge, sponsor waffe mukuru Kabenge yagisabye ya kilomita 24, eddako eyitibwa Festo. Festo Motel ye sponsor wa for wokubiri gwetu wadde erinnya lya section yeyo ya kilomita 18, tuvaawo tuvuge saketi egenda okuba ku lusozi ewa mukulu Kabenge, era saketi eyo mpya bulire ezigenda kuba motoka bbiri zivuganya mulundi gumu, bulireni ya kilomita emu n'ekitundu. Ebyo byonna bigenda genda maaso ku lunaku lwa Saturday nga 21 Gomba. Tuvaawo emotoka zigende zisule Ssembabule. Ssembabule wa mukulu Sodo. Sodo abasinga bamumanyi bulungi, muvuzi waffe, alina n'oluganda mu political grounds. Naye tumwebaza nnyo. Tugenda kubanga tuvuga section esooka eyitibwa Toyota. Egenda kuba ya kilomita 12, eddako eyitibwe Haji Gombe, egenda kuba ya kilomita 11. Bwe tuzimala okuvuga mu bitundu byeyo, zigende gye tuyita Kyabi. Kyabi wakadde, twali tuvuzeeyo mu SMC Rale. Wagenda kuba waliwo kilomita 28 ez'emisinde, tuzeeko 18 ezeerugusuulu, awo tulyoke tukole ka service tuddemu ziri ebbiri eza Toyota ne Haji Gombe. Emotoka zino championship already yasalibwawo, wabula tekitegeeza nti olw'okuba champion twamutegeera abaddusi bakooyi. Bagambye nedda, ffe tulina kumalayo mwaka tufube okulaba nti emotoka zinyumira abalabi n'abawagizi. Tulabe ekifo ky'okubiri kitwalibwa ani n'ekyokusatu n'ebiddako awo mu maaso. Emotoka zino tufube okulaba nti tukuumye safety. Enguudo za misinde mingi, waliwo kye bayita emisinde giri 80% smooth, muliro mwereere. Awasigadde wajja kuba wa mpola mpola wa about 20%. Naye abalabi mwekuume, ebisolo mubikuume, abantu tuyambagane tulabe nti omwaka tugumalako bulungi. Abavuzi tusuubira abavuzi at least 20. Of which mu 20 ago tuinamu mukulu lwa Kataka, tuina Ssebuguzi, tuina Mosac member waffe mukulu Byron Rugomoka championi, tuina Pasua, tuina abavuzi bangi nnyo b'omanyi. Bo basazeewo nti nedda ku luno balina okulaba nti ani asinga ani. Tuina n'omwana omuto yasomose okuva mu klasi ya Autocross n'ayingira CRC, bamuyita Bebeto, avuga Toyota Ranex. Naye asazeewo ajje mu CRC alabe omwaka ogujja anaavuganya atya ne bana abakulu abalimu already. Mpozzi nga tugenda mu NRC 6 ey'omulundi guno egenda okubeera Gomba ne Ssembabule, tugigendamu nga ffenna tukimanyi nti nno National Rally Champion yategeerekeka dda mu Yasin Nassa ne co-driver we Ali Katumba. Era nga kakati tugenda okugendayo nga ebifo ebiruubirirwa birala nnyo. Ekitegeeza nga club eyina engeri gy'ebekyusizaamu mu strategy yaayo okulaba nti abavuzi bano babeerawo ate ne bavuga nga banyumirwa omuzannyo gwabwe. So ebyo club ebitaddewo
nefe kusaidi ya feyo mzanyo gwe motoka zempaka nga ekibiina ekikulembera mzanyo gwe motoka zempaka FMU. Emphasis ya fe nga tugenda mu NRC6 egenda kuba ekwatagana nnyo n'ebigambo ebya safety. Motorsport tukimanyi nti no tugamba nti motorsport safety first. Bwe tugenda okutunuulira nti tugenda mu event yenu nga tuva oluvannyuma lw'okufuna incident eyasuula entiisa mu banyumirwa omuzannyo gwaffe bwe twaviiriddwa ku muganda waffe George Junk Chase Rugunda, pikipiki we yamuvudde mu ngalo n'agwa. N'agwa bubi n'atasobola kukola ki, n'atasobola kutaasibwa bulamu bwe olunaku bwe lwagwereddeko mu ddwaliro, teyasobodde kuvaayo. So ekintu ekyo kizuukusa omuntu yenna ayagala omuzannyo gw'emmotoka z'empaka ne pikipiki z'empaka nti omuzannyo gwe tulimu bagweita extreme sport. Emizannyo egiri extreme kitegeeza nti entaanya esobola okubeerawo, obulamu ne bukuvaako oba n'omenyeka, obeera n'obeera crippled. Naye nga ebintu byonna tubiteekawo okulaba nti abanyumirwa omuzannyo ba fans, abaguzannya ba competitors ne abagusala ba officials nti bonna babeera safe obudde bwonna. Tulina ebintu bye tuteekawo, tukola ekintu kye bayita safety plan. Kati nga tugenda mu event ya Mosac, abakugu baffe abakwatagana ne safety delegate ne timu ye bagenda kubanga ba making sure nti batikinga obuboksi bwonna obukwatagana ne safety ya event yeno. Twagala tulabe nti waddenga wasobola okubaawo entaanya, entaanya eyo ereke kujja olw'okuba nti tulina kye tutaakola bulungi. Twagala entaanya eyo ereke kubaawo, naye bw'eba ebaddewo ebeere nti kusalawo kwa Katonda, si kusalawo kwaffe nti twalemereddwa okubaako bye tukola obutuufu. So safety delegate yayitamu dda mu stages zino, ayina ebifo bye yatemyemu n'abagamba mukyuse wano era kati twekakasa nti route eyo eri bulungi. Emmotoka zaffe tugenda kuzikebera ku lwokutaano, kye tuyita technical check wa scrutineering. Technical delegate n'abantu webajja kebera okulaba nti ebintu byonna ebirina okubeera bya safety mu mmotoka eyo weebiri, okuviira ddala ku ngoye ze bambala eza fireproof, okubeera ne hands devices zino ezibakwata obulago buno nti bw'aba agudde oba ng'atomedde ensinga esigala eri mu kifo ky'ekimu, bakebere bucket seats, bakebere engine, n'ebikondo ebyo roll cage, ebikondo ebikwata emmotoka eyo okubeera nti eri intact. Byonna bajja bikebera fire preparedness mu mmotoka eyo, fire extinguishers bajja bikebera. Naye naffe bamasho baffe tujja kubanga tukakasa nti kirabu eno bamasho bwe yatugamba nti oba bamasho 50 bentwala nga teko n'abantu b'oku kyalo okuyamba ku community policing, bonna tujja kukola head count. Tukakasa nti ebintu ebyo weebiri stage eziyita mu katawuni, waliwo Ssembabule awo, waliwo stage eyita mu katawuni, tujja kuteekawo kye tuyita shikeni oba oluusi ebintu ebyo ebimu birabi bye tuteeka mu kkubo wakati ebigoma nti emmotoka eno bw'ejja n'etuuka mu tawuni eyo ekendeeza speed esobole okunegotiating ekifo ekyo bulungi eveemu. So ebintu ebyo byonna tugenda biteekawo okukakasa nti tewaliiwo kintu kyonna kyetulekawo gaapu yonna esobole okuvaako ekintu ekibi ekiddira omuzannyo gwaffe. Era nga tusuubira nti Katonda naye ajja kuba tutunuulira n'ekisa tube nti eventi yaffe tugivuga bulungi nga tewaliwo kigenze bubi. Bafans bo mbagamba nti mufube nnyo okulaba nti mwefaako mu stage ezite mugenda mu bifo bitalina kubeerwamu, mugoberere the right instructions okuva mu officials baffe. Naye nammwe bwe muba muvuga okuva e Kampala ogenda Gomba kilomita 10, okuva Gomba paka Ssembabule kilomita 7, road safety mugigoberere, traffic code mugifeeko ate muleke kwesanga nga muli mu buzibu. Kasoke nayanjule amanya bampita atenda Samuel champion 2 wheel drive yatwala championi nga yakaasa meme
si akaserengeto mu championship zirimu emirundi ebiri waliwo yakaserengeto gye bayita yakasa mmeme so kyenyinza okubiriza kyenyinza okusaba abawagizi bange bajje Gomba Ssembabule tugere tunyumirwe naye nga kati mu biseera bino ekituufu kiri nti tuli mu kwetegeka era emmotoka twagikoze nga bulijjo tukola n'ebigaana ne tuli shuwa twagikoze ku luno era kyenyinza okubiriza ddala kategori gye ngwamu ya two drive naddala omukulu Ibrahim Lubega Pasua nti agira abeerawo mu kuswama kwempola mpola naye bw'anaatuuka mu kategori eno yaffe ey'okuvuga emmotoka ejo weegendereze ebiseera ebisinga omuntu avuga mmotoka yo yafuna ekizibu n'avaamu nze nakamaloka kange wali akaleki buli laale gye ngakozesa leki kamalako because ngenda mpola naye bwe ntulamu ya laale abaawe bijja so nina omukubiriza ayongere okweteekateeka yeteketeke yomu myaka nga kumi asobole okutuuka eno waggulu gye tuli naye tachigeza mbodde buno kubanga essaawa zinakyalina kyakuŋŋaanya so mbakubiriza nga jje nga bamanyi nti tugenda kugezaako tugenda bagobanga bulijjo bozi banaatusinza mukisa naye naffe ewe twasookeddeko wa Katonda soka twogerako naye so tugenda bagoba okuva laale lwetandika paka lweggwa ate kizibu wekiri naleseemu ku co-driver abasinga okubala ennyo bakalikyuleeta saabeere ng'akimanya agenda bala bwe tumubala ka championship ali waggulu nnyo naye laale bagibala bakulangiridde ku lunaku olusembayo ayinza ofuna ekisirando kyatalabangako mu bbanga nno lyonna so agenda mmanya nti tugenda mugoba yeenyweze